Ate okusinziira ku mukulu Bobi Wine nga giweze emyaka etaano. Bukyanga ate gavumenti y'omukulu Geno Yoweri Tibwabura Museveni ewamba emmotoka ze kw'otadde n'emmotoka ez'ekibiina eky'ennupu ate moto kuva 2018 wali mu Arua owaliwo ate akalulu. Mu mbeera eyo Bobi Wine agamba nti buli lukya bakanya tulemesa kuddamu funa mmotoka zino olw'ensonga nti baagala ate tugondere ebyo byennyini bye batambulirako n'agamba kye kimu n'engeri gye bamulemesaamu okola konsati ye. N'agamba naye ye nga Bobi Wine emmotoka ye yotundula buli omu gye yali yeesimisa mu kibuga Kampala. Agamba nti emmotoka eyo yali ajagala nnyo kuba n'omusimbi gwe yagigula gwali muyitirivu nnyo mu muziki we gwe yali akola. N'agamba naye ye ng'omuntu teyajja mu struggle ate kubaako byanyumirwa, teyajja mu struggle kubaka ate byafuna. N'agamba ekituufu kiri nti byonna byawambibwa Tibwabura era nga n'obbi akisesinga baatugaana biri wali ku Arua saidi zeeyo bitandise ovundira ku poliisi naye nga sente ezabigula zaali za buwanana. N'agamba teri kintu kikwatwako oba material things ebiyinza okubanga biremesa ye ng'omuntu Bobi Wine okubanga ate atambuza struggle ne banna Uganda. Yadde bino byonna babimukola n'okumulemesa okuyimba, ye yagamba kituufu babikole naye teri kigenda mulemesa kulwanirira dembe lya bannansi mu ggwanga erya Uganda. Ndowooza atundura ogirabako awo n'emmotoka endala zi Land Cruiser ezaawambibwa saidi za wali we waliyo akalulu ak'omukulu Wadri. Naye mu mbeera eyo tujje kuba tukomawo tukuwe updates endala wano ku PROJOURN Media, likinga, commentinga era o subscribing.